Embuto ziri mu kusindogoma ku mbuga y'essaza lye Kyagwe mu nteekateeka y'okwetegekera okulambula kwa Kabaka mu ssaza lye Kyagwe. Enkya ng'Obwakabaka bukuza olunaku lwa gavumenti ez'ebitundu. Mu kadde kano embuga y'essaza lye Kyagwe etemagana olw'okuyooyootebwa okugikoleddwako bannakyagwe mu kwetegekera emikolo emikulu. Kuno bataddeko okusaawa, okusigalangi n'ebirala so nga n'abantu okuva mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo mu kadde kano beeyi yedda mu mwoleso era ogw'okuggalwawo Kabaka. Bannakyagwe ab'enjawulo boogeddeko ne Bukedde TV ne balaga essanyu ery'ensuso lye balimu nga balindirira okulambula kwa masomoogi. Makulu nnyondo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda anaatutuukamu wano ku lw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi asatu. Akeeterekero kagenda maaso. Minisita wa Kabaka omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuki asiimye engeri bannakyagwe gye beetegekeddemu olunaku luno gy'agambye nti esaanidde era etuukira obulungi mu kitiibwa ky'empologoma ya Buganda. Baza bannakyagwe abakulembeddwamu Ssekiboobo olw'enteekateeka gye bakoze ekuweesa Kabaka ekitiibwa. Eraga obulungi nti ddala baali bagwanidde okufuna obuwanguzi baatuukako. Abo otunuulira embuga bemwenya naye eragira ddala. Ssaabasajja Kabaka bamwetegekedde bulungi. Ate Ssekiboobo Benjamin Kigongo Kikonyogo adduukiridde abaana abatalina mawasiriza abakuumi mu kifo kya Mukono Children's Center e Nakabago. Ssekiboobo agambye nti buli Kabaka lw'abaana alambula ekitundu mu Bwakabaka bwe waliwo ebintu eby'enjawulo ebikolebwa ebiyamba abantu be nga ku mulundi guno batandise n'okudduukirira abaana bano. Bawaddeyo ebintu omuli ebitabo, ekkalaamu, engoye, sabbuuni, sukaali n'ebirala. N'aba nga twali okuvunaanyizibwa obw'okuddukira naddala nga bano abakketu kye bakoze ne badduukirira essomero lino ery'abaana enfuuzi Omukolo Children's Center ne kye babawa olw'okulaba nti abaana bano bayambibwa mu kusoma ne mu kubeera mu bulamu obwa bulijjo. Kabaka yasiimye okulambula bannakyagwe oluvannyuma lw'essaza lino okunywa omugannyo ag'akendo mu mpaka z'amasaza ezaaliwo ng'ebintu eby'enjawulo byagobererwa omwali okulaba obukulembeze obulungi okukola pulojekiti ez'enjawulo n'ebirala. Abaami abagenda okweyanza obwami abamagombola bagenda kuyisa ekivvulu mu maaso gwe n'oluvannyuma bajja kutandika okweyanza obwami. Henry Nsubuga yakusakidde Guli mu kuba Bukedde TV.